Amazima bambi awayiriza omwana waffe Suna ye muto. Bumva mukoti abantu babadde bakwogerera ebinjo badde owulira otanga Shalom Nabi. Shalom 256. You're the matter. There's a new that. Ndikutimu Swazi. Nazimanyi Swazi mwana wa Kafero. Era yatintinga envidia z'omubula. Yapanze n'enda Kafero bakugize rent. Yaziko omulambo wa Kafero w'obuzza. Kone emituufu. Osegedde. Siwe tuli awo kati. Kafero ne mama wa Swazi. Era mwesala musomero nsabe fakula mota twagala ekiggulu okyapanga ebivulu byaffe yategese tudabirize ewaka nakoze olukujjukujja abasajja abeeru abo nasazamu ekivulu twagala kivulu kya Kafeero kibeerewo tulage ensi abaana ba Kafeero ekivulu abaana ba Kafeero abaana ba Kafeero twagala kivulu bantu badduse wange bayimbiremu abagutte abakuba kayimba balunonyo Swazi alina oluyimba abasoogera ku bino alina oluyimba olwogera ku nsonga yansobola kubanga